Nze waso Emmanuel, ambera ku Ugandan Lifestyle, okubanga tuunyumya, mujye baleko gye mukwasaganya, balamu sizani mba tumirako mwena buli omu awa joli. Webala akadde kuwayo n'otubeera nga naffe tukwagala nnyo ng'abo bitegeera. Okay, kakati, tuna Rose Construction zikola kuya kuzimba, bajja kuzimbira enju. Kuzido musanvu, mwena mwena chenina mwenye, nsafu mchenina mutano. Bako plani za mayumba, no kutekatekina wano zimbe enju. Bafune, walwe songa zono mvuka, amanyiki duwa nga Joseph ni washaba. Yes, ni washaba. Omvubu koyo, yasalako omutwe gw'omwana omutwe nyo. Yali amanyiki duwa nga Faith Chamagero. Ono mwana nga yaliwe bitutu bye Masaka, kitundu kye Kijjabwe. Mwana ono yali muwala wa pastor. Senyonga Charles ne omuchala Gloria Katunguka so omukulu ono yakwatibwa nzali mande n'oluvannyuma lw'okubanga yakwatibwa ku parliament ngaze n'omutwe gw'omwana gwe yali atigama kyagutwala right honorable speaker Rebecca Kadaga era bwato polisi yamukwana n'emuteekayo okunonyeza n'okutandikibwa omuvubuka ono obujulizi bwongedde okuvaayo ku byaliwo era naina confirminga nannyonnyola n'engeri gye yatuuka okuleetamu omutwe gw'omwana oyo gwe yali asse e Kampala. Okusinziira ku bujulizi obuliwo okusinziira ku bambega ba poliisi bagamba nti omukulu ono okwogera kwabadde kutono nga statements zikyuka buli kiseera naye poliisi nekwesaba okugubaayo ne bongera okuba nga balondoola ebintu eby'enjawulo okusobola okuba nga balyalizinga ddala ekituufu nti byali bitya era ono bamukutte n'omuteeka mmotoka ne mumuvuga paka Masaka. Ekijjabwemi ate ne bamukomyawo e Kampala nga jja abalaga twayita wano twayita wali twayimirirako omukitundu w'ekiti etumire ne wano. Okusinziira ku bujulizi obwavuddeyo bulaga nti waliwo emmotoka enzirugavu eyalabibwako mu kitundu omwana oyo we yattibwa era ng'egambibwa okuba ng'emmotoka eno yali evugibwa omukyala agambibwa okuba nti yamuvuga okumuggya e Masaka okumutuusa e Kampala. Obw'okitegeera era kigambibwa nti omukyala oyo yasasula omulenzi ono ni washaba emitwalo 8 obwokino mu statement za mwami Senyonga Charles mwalimu ekigambo mwati yabako ku sente emitwalo 8 waka naye obujulizi bulaga nti omwami ono omuvubuka ono yaweba emitwalo 8 okulabika nti yaddukanya diiru eno obwokitegeera era nti yavugibwa mpaka mu bitundu by'omundeeba we yalina okusula afune loogi oba kisimbe kwanaasula then alekeeta atandikira diiru z'enkeera naye okusinziira ku ni washaba agamba nti bamutuusaawo omukyala n'amuteekaawo yamuleeta mmotoka ya black yamanya poliisi yagasirikidde olw'ebigendererwa ebisingakawo nti yalina okusula mu mundeeba naye yatya okusula mu mundeeba nga buli wa poliisi n'abasirikale baalaba alowooza bali ku ye bwolodi yalina omusango ndoza byali akoze nga buli gwalaba kayambadde ekala y'abapopi buli gwalaba kayambadde ekala y'ekinnamagye ng'alowooza nti balondoola ye ekyamwaliriza okutambuza ebigere okuva mu mundeeba paka ekibuye. Kigambibwa omwana mulenzi ono ekibuya amanyimu nnyo makindi omunamuna kubanga mwabadde abeera era endagamuntu gy'alina eraga nti yagifuniramu ebitundu era bw'atyo omu ebitundu by'omakindi mwe yasula mu bitundu by'ekibuye mwe yasula mu loogi then kwe kuvaamu enkeera n'alabika nti agenda ku palamenti okutwalayo omutwe obw'okitegeera so bino byona byona nekanyinyini yanyonyodde ebintu bino mu maaso ag'omulamuzi w'okkooti y'okuganda road amanyikiddwa nga Gladys Kamasanyu era nga mu kusooka yabadde aganye okwogera ebintu byonna ebyaliwo nga atya abapoliisi yakoze gye bayita extra judicial statement eyo nzibu nnyo oba oyina ogikola ebiseera ebisinga ogikolera ku maaso g'opoliisi then odamu n'ogikolera mu maaso g'omulamuzi okwewala ebintu ebigamba nti yakakiddukogera kino bakiri so bw'atyo yabadde aganye n'okwogera kino ekikwatagana ku nsonga zino nga waliwo abapoliisi n'abamagye abapoliisi abadde bamukuuma Gladys Kamasanyu omulamuzi n'abagamba musoke mufulume mu mundekere olwamufulumizaawo olwabafulumizaamu abapoliisi ne bamukwata ecupa ya soda ne bagimuwoloza soda aweweza bamukwata akacupa ka soda omulenzi ono yali konfamu nti wa myaka 19 n'atandikirawo okunyonyola buli kimu nga bwe kyali gye byava byonna era bwati n'akkiriza naye okusaba ku byennyonyola alaga nti diiru eno teyagirimu yekka yakoma okumanya mukyalo ono naye ate waliwo n'abantu abalala bangi abali mapega wa programu eno ey'okusalako omwana omutwe mwana mulenzi ono batamanyi obw'okitegeera era mu mboozi ya taata
Umwami Ssenyonga pastor tata omwana yatibwa agamba nti omvubukono ko mvubukono yanyonjere nti bamugulire simu era pastor agamba nti yarabira omwana aine simu waka ono bwe yali yatasa aine simu waka na ye buli bamukubiranga simu nga yetegula muko katonada kubali nayogera era nga tosoa kumanya badde ogera nani badde boogera kuki embozi nekola ki negendera omwo wokitegera agamba teyamanya nti yasenza mutemu waka okusiza ku pastor Ssenyonga tata ono omugenzi teyamanya nti yasenza mutemu agamba tovuko ono yali mukusoka alabikanga yali kechamu ne yalabika makage yalina mission yali emulesemu kubaga manti ovuko ono yalasiza watambuze bigere adeye wabwe mushenyi ebisera president weyagalirawo entambula yonna lockdown ngetani kama bijukire ebisera byala byakazigizigi ne bamuyamba ne bamutasa yabasa sura obwokitegera so okunoonyeza kukyagenda maaso poliisi bambega n'ebisigadde ebitongole binekola ku nsonga z'okwerinda bakyagenda maaso n'okuba nga bateekawo enkola ekyobu to make sure nti ensonga zino eza face kyamagere yatemebwako omutwe zitusibwa ku ssaawa esembayo oba zibeera finalized so that is what is happening okusinziira kubiriwo ya byebyo briefly yayogedde n'obukakafu n'obujulizi obulaga nti butuufu yakkiriza nti ddala ensonga zino yazeetabamu n'okutema omutwe ebyo bigenda maaso songa ziri mu kkooti katuzirinde ate tulabe gye zinakuwera.